What is the matter? Wagala sente, twagala chi? Situwagala kutunyonyola. What is the matter? Tawa zino, abantu bakoyingewa. Eh? Abantu bakoyingewa. Famanyi tulina, nema mutalina. Mulebukana nnyo. Kitukubye chikwe, kitukubye ununu. Ate tuleke nkejjo okutunyumiza ate nkime tunyumize. Kuba tuli bala malili vunga akatogo. Katokutaba kasirira. Okakasa. Olaba nina mugongo ya wedde. Naye mukulikeyo. Naddala nga wagenze ekigendererwacho kyakulamaga. So si kukola bilala. Omuntu teebereza. Natambula kilomita meka. Nenge ekimuleese. Kukuba ndongo. Kuzunga na bakazi. Na kwesuuba. Okumanya nga mwanywedde n'abamu baatamidde ne beebakira ne ku nseke z'amalwa. Kati nammwe ababeera okumpi ne Namugongo munyumya nti mwalamaze. Abazze okulamaga ne bali abava ewalafe tujawuzikuba ndongo. I see. Naye singa oba Namugongo yalinga akyuka nga buli mwaka tumutwala mu kitundu kirala kyandibadde kitya? Poliisi oba egira breakdowni ereeta breakdowni esuleko Namugongo eno egitwaleko nga Aruwa. Sebo polisi ina byesobola ne byetasobola. Musobola okukwata pikimu ne musiteka ku breakdown kati Namugongo eno temusobola agisengulako ne mugitwalako nga Aruwa eyo ku breakdown. Naffe tutambuleko nga tuva eno tudda Aruwa oba Fort Potro. Wamanyabo gwe wakimye eki? Naze Namugongo naye mbadde nina okulya kabizi bimanyi naawe. Mbitegeera. Hey, obeera gwe. Nange nkalya. Neto ina musajja kukakugulira. Ndiyalo ndanzo musajja nafuvirwa musilamu nebyeyo. Tufudde. Musilamu. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa barakatu. Wakanamu. Ate mpakanire ki. Kiki kigenda mu maso. Atoto kiraba gwe nawe. Hey. Sawa ya kujoga ochimanyi. Katukulekewe ya gari. Niyenga salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa barakatu. Aba mweni mizaganyi noku situka. Chirichitia. Mwana woku kalonku vila kukasi mungambe alo. Oh. Olimu imbi. Kari tuongele tune. Aya. Abantu mwana balinekwe. Bagalali namba manyi. Ngozifunye mikwano funafogo. Ofuna na kuatira kasawo na ye mama gira zikubule. Aha, bwage ndo kucha. Ngaba singa temuchategele kika. Nganewe tuba samu akazindalo mwogere koje tuli. Mulola bulo zinga bagole. Chokaba la rendongo mwake denkele. Sima imuli bafumbo. Mwemba wange. Hey, mwemba ifu, girlfriend wange. Kari, mwegambe yao obugambo obuwoma. Mwami wange nkwagala nnyo. Nkwagala nnyo baby. Kocha wanga. Era nze tuli Namugongo. Nkwagala nnyo. Ate gwe gwani. Amanya zema gala Mike mvudde omutabazi ya kuba kiboke lwengo. Tuzo kulama gaba julizi bonna bonna. Naze kulwa lokalo lwanga. Ne tunywa de omwengo lwa tumaina kulobude bukedde butya. Chairman mutabazi. Bano baddoi nakubata ayiriza wali kuwero kam. Atukanga atamidde. Emboko ngenyoka onyumidwa twa yakadu lwale amazima akatuna kutsabanga abantu bali musanye liba chikita budikisi mutupa amazima tushinze tumye ndo mwenge tumira abantu bonna nabe wa ferwengo muje mule magenda mwenge nyuma simayi mu chama ino mukulembeze wegwanga mu sawa zino kaloli afuka e president wala sawa zino kaloli afuka Oluvaisi we nabe irabuza abali awo. Nkudi. Nyabo, nkudi chijo imba. Mwenga nigele mwenga chiwato bia na ilo kilabu pili sinabio na vinyogoga. Wavinywa, togula data mwaka mlamba. Biimbe mruzungu. Bia mwenga west, bia waini mwenga west na ilo kilabu pili sinana ilo. Mwana sima mruzungu. Atoloza nafe tunakukubira akalango nga tolumanyi. Nyimbi ya nkudi tewali ya jagula nkudi. Ade tunajinywa tetujimanyi. Gwanga mangu lage nkudi. Okiriza kulage nkudi. Toti demu. Tugendo jindage. Na yesi jimanyi ge mazima. Nkudi to jimanyi. Tomanyi nkudi. Nkulage nkudi. Onagula.
Ah, lindako. Oizo kunda genkudi nga siye nkudi. Gwenyabo, bosanze nga munda wajude, no sala wofurume kigwa. Kwe kusala wofurume, tuje tulie kubugere bwembizi. Mvubuka, nawe chechi kujeyo. Mbade nze na kunwa mwenge na sizo kumara amanyi, sanze bona bali muno, bona batamide, nesala wanyweko muno bwe chichiga. Muzei, gwe toyogere kona fe. Anyway. Abalala kikie kiabali esewe boke zembizi. Mubude buwa misa. Aba mtulina basilamu. Tudano jasa kukino. Nojo ulironu. Evi okulia biyo tuvila babi inji. Oba kapoko. Ya. Weli lewa mejicho. Atali mbiyo tiachi. Mukuru. Akatu yongo kasaza kibatu. Mtuunda kanyama. Okalaba. Mwanawe kanyirira. Bakastoma basinga kuomirwa kitunduki. Haba omira nyaka tumbuguru kanokola bakano. Kali, hao toyo gira wu. Na yu wanu waita wu na abasilamu. Tolo woza anti mba isabubi. Era tusaba abasilamu. Wabandi ise wa. Kuwanga ye nyama uweri mbonji. Na yaba ntubali de mkutualize wa mkwaka tufe. Tuli mkunyuka. Ok. Na yu chima inti musilamu atunde yente wali. Omonyeza. Musajia watu atandise kweyo geza yeka. Kalu umuntu nokela. Noteka we nyama yensava. Uli na kuita kuna agenda aliye mbizi. Astaga fulai. Abala mazimu abata miziza. Bagenzo kutuku woku ingi na mkigwa. Nga bivoge la tebiku watagana. Sebo jangu wanu. You want me to talk? Yes, you will talk. What are you hiding behind the Bible? There's nothing. Eh? What is there? Somebody gave me something. Me, what I don't know. That's alcohol. Maybe they thought that is alcohol. Me, I don't think. Katioka samba kagwe mumwara. Soko leke. Yesi kukula chenna mugongo. I come here as a mulamazi. Yeah, so I think I'm going to sebara. Funye mubu fumumwana. Otambo de kuvawa. I'm from Kalongo district. The village. The village is called Kaunga. Eh. Uluzungu ngarunji. What is your job in Kaunga? I've been calculating numbering, counting people yao. Yeah. Calculating or counting? No, counting. Counting people, yeah, thank you. Oh, mubadde mubabalira wa. Mbadde yo Zaire. Zaire yafuka die kyalo mu Uganda. Anyway, tumira kubalabi bazunguru. I say hi to people who are Zungululu. Zungululu. Mzee, come here. What do you say? Come and talk to us. Who are you? But I am a teacher. Hey, from Narozad. Hey, and other schools. Hey, the people of the young students. Hey, I help us to go ahead. Yeah. How old are you? I am 60. I am 66 years. Bakuzala mwaka ki? 1993. Singo byogedde mu Luganda. What is the matter? Twagala sente, twagala ki? Situwagala kutunyonyola. What is the matter? Sawa zino, abantu bakoyingewa. Eh? Abantu bakoyingewa. Famanyi tulina ne mmutalina. Mulebukana nnyo. Kitukubye kikwe, kitukubye ununu. Ate tuleke nkejjo okutunyumiza ate nkime tunyumize. Kuba tuli balamali livunga akatogo, katokutaba kasirira. Okakasa. Zungululu.